Atema tuyo plani yo kufufugaza ensimbi ezomukulu Bobi Wine echa gendera dala maso chadachi waliwo omami ngono ambassador representing egwanga area Uganda walimu South Africa yavudeyo atema tunaduka emisinde mukoti na gama anti Bobi Wine yaba itakalie okuli One Love Beach oliku mkutu ogwa PROJOURN Media eranga fetwe wayo kubanga tukua updates zona ezige na maso mugwanga area Uganda video na gama mba osoka nga na ujilaikinga olono jivulira mpozi awono commentinga endowoza yo yeso mkulu amanyidwa nga ambasada Kintu Nyago ngerono akulira Uganda station walimu South Africa iranga chigambibo kubanti yaduki tide mkoti na atemwa tunaba nga ateye kubira enduru agamba Bobi Wine etakalie yaliba beach eri yebu sabalambu eri kutakalie okusinzira kumukulu ono yasindikayo naba poli nga kumi omwezi guno ogwa November basobolo kubanga be Kenya sini eno era mu mbeere yo omukulu ono era akakasa nti mubiri kumi na musanvu yali agenze okurepresentinga ekibuga Kampala wali mu United States of America era mwatu mu kugenda yagenda okomawo nga ate Bobi Wine ayingidde mu takalie nga agezezaako okugaziya One Love Beach naye ng'ate mwatu bino byonna ffenna tubimanyi Bobi Wine yavaayo ko emabega ng'agamba nti oluvannyuma ate mwatu olumulemesa okola konsati ate mwatu bakola buli ekisoboka okubanga bafufuga za ensimbize zona zafuna bagezako okutula emikutu ejimuwa omusimbi chovola banti buli mwana drone gwe kwata batoka mubuza bibuzo ani ateka mu Bobi Wine omusimbi ani abasasula era mu mbeere eyo achadache ranono omukulu je yavudde ono Nyago nga gamba nti ate Bobi Wine ya encroaching amutakalie wali ku One Love Beach eranga ayagala atilisti abamateeka baveyo babenga Bobi Wine bamukola ko ngobuyinza bwe bulagira ne Bobi Wine agamba guno sigwe mundi ogusoka okubera mu ntalo zinezettaka na gamba era fena tumanyi nti ne wuwe bali ba setting abasajja emagere omukulu owaawo agezeko teka wembera nti takalie era Bobi Wine yalifuna mubumenyi bw'amateeka twalaba ekyali ekamwokya awali fire base ng'era bataddewo embeera nti waliwo ettaka eritali ya Bobi Wine naye nga bino byonna bagezaako kola engeri gye bamufrustratingamu naye nga ye akugamba byonna babikole naye ye akyali ku mulamwa teri kigenda mulemesa PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.